Mama wa bana ja. Majazi wa mbere biki mbono gundi bubura ina kunga wiki sem kali kano kambo se wali wakala kenda byo wali kali ei Baine mwanyi yayitiriza butebuza yayitiriza kubanga oli omusajja ayina aba ogwo mukolo nago gwatula nnyo mu nsawo ye yayitiriza sente zaali mpitibu leda oyo mukazi nga yakamuwasa butebuza butebuza papa jengu ya msa yebu omukolo nagwe maliro muntu na dalo ye ya yebu ya mkuu na kumujamu sana ngani mimi I'm going to go to the hospital.
mansala mu panya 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 nei ma gwe chali chinene nyo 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 19 baiza olumu twin kati twino olumu okule wala gwe nangabo ma Atuweza Franka dala dala chicha ame ya kukana. Hmm? Kari kabulungi mkame? Hmm. Bantu kule tirava nawe bizifu. Mama omunyi kati onyigira wachi. Kwaba Yesu ye Ori agendera ku mukama ebya mugambi. Oh dakati alai ka mugambi osanga. Kwacho osimba bulo. Nene mama ne ndaba yeme. Bona bwede. Sabulungi. Oda kaba ntunulire no jende. Nga kutunulire. Ampasi gino. Ya nsumbu. Gana kulusi. Mulenji ye ya naku. Ya jikola atya? Kwata. Siji nabe nkuke yu. Yajja wali. Thank you.